no uliranga uli chumuchi tambula. Esawa zino jara bategeza. Oluyimba lono mvubuko mutuju. Simanyi Okwepicha, simanyi kurachi. Ononya meaning tojiraba. Lutambude social media Okwetole nsiyo na kuyugandan platform. Okusinga maule gabanda Uganda. Awaruani lizibe deba mafiride Somalia. Chikula gachi, nti yo state, eyagala nyo kubateka mufu, eyagala nyo bateka mufumate. Wembera nga mwana bintu byekisiru okusinga ebintu ebirimu amagezi obitwa bikulakulanye gwa bakuzu kusoko kwa bantu ndoza namu muchobuza binze nti ekiyimba kyono vuka kibazimwe ko simanyo ko epika simanyo ko kitambu doroga social media bachikozemu abachikozemu abazita batyo bezo sibitegeranze oba kichusiza kyusizo kikola mu buntu buntu kitambu denyo okusinga mu legaba naffe abafiride mu njega esumalia nenga ne ku TV ya Kampala nabo benyiri bakikoze bali tademo nenga bobogera ku mawulire jangu tugende mu Okwepicha my lady kula vite ogana dansolo pola mpola dansolo kula vite ogana dansolo pola mpola Mutindo TV, the best online TV.